Mbalamusiza nnyo mikwano gyange ne mbebaza emirimu ne mbakulisa okuyita mu mwezi ogwa April. Twebaza Mukama ffenna atukulembedde n'atumazisaako omwezi ogwo. Mukama mulungi era wa kisa, ajjudde okusaasira ku bulamu bwaffe. Bannange ffenna tumutendereze kubanga y'amanyi bwa bukeesa ate bwa buzibya. Yasalawo gw'onootuuka ku lunaku kuno tajja kutuukayo. Twogera ebigambo bingi bingi nnyo naye ebyo twogera byonna ye aba awulira kubanga amaaso n'amatu biri ku ffe. Buli omu oba otudde kobe mu kizikiza kobe mu kyama, kobe ng'owaayiriza munno Katonda alaba, kobe ng'oyogera mazima Katonda alaba, kobe ng'oli mu nkukutu eyo wala nnyo Katonda alaba. Oyinza okuddeyo mpola mpola n'oga nti nze yonna mumaze yawedde, naye ye oli alabira mu kyama aba akulabye nti mukyala gwe wa mwami gwe owaayiriza omwana w'abandi, mwami gwe ekyokoze tekisaana mu nsi, mwami gwe ekyokola tekisaana oba mukyala gwe ekyokola tekisaana. Kale n'olw'ensonga eyo tulina okwesalirangawo nga tunaba kukola kino oba kiri, tulina okwerowoozaako nga tunaba kukola kino oba kiri. Omulamwa gwange ogwaleero nebaza nnyo bannange mwenna abasubscribinze ku bintu byange, abampadde gundi basubscriber bange mbebaza, nebaza nnyo bavyuwa bange mbebaza, buli muntu yenna asiimye omulimu gwenkola mwebaza, mwebale nnyo mwebali ddala n'obubaka bwe mumpeereza nga muneebaza. Mbebaza nnyo mukwano gwange hajati zawedde, mikwano gyange mwenna bane bwe naayogera omu abalala mujja kunyiiga. Mbebaza nnyo Mukama yeebale okubampeera obulamu. Ate mwebaza ayongere kubanga ebintu bingi bye tukola mu nsi muno tubikola tetumanyi lwaki tubikola. Mukitegeera, tubikola tetumanyi lwaki tukola ebintu ebyo. N'olw'ensonga eyo oyinza okukola ekintu nga kirungi ate oluvannyuma ne kikufuukira ekibi, nga kibi ate oluvannyuma ne kikutuusa awalungi. Kati nga bwe mwalabye bano abaana babagambye ekigambo kibi naye ekigambo ekibi kyabatuusizza ate ku mulimu omulungi kati gwe bakola. Baana bayimbi balungi, baana bazinyi balungi, baana balungi mu ngeri emu oba endala. N'olw'ensonga eyo nze nebaza Mukama atukolera ebintu ebyo. Buli kyokolanga mu nsi muno kimanye nti kinawe kikutwala. Omulamwa gwange ogwaleero gugamba nti buli kyenkola kina gye kintwala. Amangu ddala nga tonnakikola sooka obuuze kye ngenda okukola kintwala wa? Gwe mulamwa gwange. Kye ngenda okukola kigenda kuntuusa wa? Kye ngenda okukola kigenda kundeetera ki? Kye ngenda okukola ngenda kufunamu ki? Mikwano gyange, bw'olemwanga okukola ekintu ekifaanana ekyo, okumanya nti kyokola kina kye kijja okutuusaako, kyokola kina gye kijja okutwala, bambi bijja kuba bikulemye. Naye omulamwa gwange ogwaleero, bannange mwenna abangoberera, ababeera nange ne musiima bye mba nkoze, gugamba nti kye ngenda okukola ku lunaku lwaleero kintwala wa? Kinsuula mu bunnya? Kinnyamba? Kye ngenda okwogera kintwala wa? Oba kinaatwala wa abo abantu bendimu? Kye ngenda okuteekawo wano kakati katugambe ozimba ennyumba, baki abagenda ogisulamu? Okola luguudo, baki abagenda odutambulirako? Oli ku kyalo oyagala kwesimba ku byabufuzi, ddala we neesimbawo ne mpitamu abantu bano n'abakulembera bulungi ne basanyuka nga nze bwe njagala. Ndowooza mukiraba ekintu ekyo. Abantu bano banaasanyuka nga bwe njagala. Nga tonnaba kufumba mmere kugiwa banaagirya, sooka weebuuze emmere gye ngenda okufumba be ngenda okuyita bonna banaagirya? Kye ngenda okukola kintwala wa? Kinsuula mu bunnya? Kinteeka walungi? Oba kyakunjiwayo? Ntudde mu bantu bano balinga 5 oba 10 n'okusingawo. Bwe njogererawo bwe nti kinaabasanyusa? Mikwano gyange, senga tuyiga ebigambo ebifaananako bwe bityo nti bwe njogera kino kinaaba kirungi eri abawulira, bwe nkola kino kinaasanyusa abampulira, ojja kuba omaze. Ojja kuba teweetaaga kintu kirala kyonna, ojja kuba nga omaze era ng'omalidde ddala. Okumanya nti we ntandika okwogerera mu bantu bano banaasanyuka, we ntandika okwogerera mu bantu bano ebintu bino. Ate kati tulina enkola endala gye tulina mu nsi bannange gye tutuuseeko, ye ya social media. Munsonyiweko. Munansonyiwa naye siina corona.
sijja mubasiiga naye badde nnongoosa bulongoosa ku mimiro gyange ennyindo zange mikwano gyange tuula wansi ng'ogenda okwogera ky'oyogera wookyogerera kinaanyiiza abaliwo wookyogerera kinaabasanyusa bwe njogera kino kigenda kundeetera ki mulimu ebintu byetwogera ne kikusuula mu kkomera ogenda okukakala ebimwogifirye ng'ofudde nga tokyasobola nakwogera ng'otoyagala n'abantu bakulaba obikka n'amaaso buli woba oyise bw'oba otambula amaaso n'ogabikka buli wobeera nga tokyayala kubanga wayogera ekigambo ekibi kubanga wakola ekintu ekibi anyway oyinza okikola olwaleero abantu ne basigala nga bo bakitaddeko bakimaakinze ne wayita emyaka 2-3 kati nga bwe tulina social media ne bakikomyawo akatambi ne kajja nga bino bye ngenda njogera oba gwe byoyogera oba byokola oba byewakola ku kyalo edda ffe we twakulira ng'abanze si abantu balwana na kwekuba miggo oli n'afulumya mukazi we ng'ali bwereere n'amukuba emiggo n'amukuba ebikonde oba omukyala n'adda mu kuswaza bbaawe awo bw'atyo bw'amwanika ebweru naye kaakati kogezaako okuddira omukyala we oba omwami we okumukola ekyo manya tekigenda kuvaawo myaka na myaka ogenda kuva mu nsi basigale nga bakyakireeta nga bakiraga abantu mikwano gyange mukitegeera ng'ojja kugamba nti okikoze ku lwaliro kati kiwedde naye ekintu kino kijja kusigala oba oli musomesa oba oli mwana oba oli muki oba oli kiki naye ekintu kyokola kijja kusigalirawo ddala mirembe na mirembe nga bw'olaba ekkovu bwe liyita ate ekkovu enkuba bw'etonya bwe lyayise wabula naye kakati gwe ojja kusigala ng'oli ku luleereetu n'olwekyo kyenvudde mbasaba mikwano gyange abakyala n'abaami abawala n'abalenzi naddala abavubuka mwewale nnyo okukola ekintu ekinaabasuula mu matigga baana mmwe kati kanjogere nga wane Germany wentudde wane Germany wentudde bw'okola ekintu ekibi gwe n'omanya nti kyaggwa bakiteeka muri kodi zo kyesimanyi oba ne Uganda edda babiteekangayo ne bagoba ne mu ssomero kaakati bakiteeka muri kodi zo wano gwe ng'osoma waliwo koosi zojja okwagala okukola ng'omuntu yakola ekyo tebazimuwa ate nga gwe ennungi zoyagala waliwo institution zoyagala ogenda okuyingira mu banaatuna muri kodi eyo n'okugijjayo nga baga oyo mu mwaka gundi yakola bw'ati oba bazadde be bakola ekintu gundi kiyinza okuaffectinga n'omwana ono kwegamba n'obeera nga gwe kyoyagala tojja kukikola olwakiri ekyemabega eri kyotakyajjukira nti wakikola okitegedde kyenvudde mbagamba wane Germany bw'oba omwana ng'asoma wegendereza obutakuba banno mu masomero wegendereza obutavuma abasomesa wegendereze kukuba obutakola fujjo wegendereza obutakola kikubanga wano tebavunaana mwana muto atanda bakutuuka myaka 15 16 awo owulidde naye ate ne 15 16 nayo bakuvunaana muri kodi osigalayo okitegeera kati ogenda okutuuka okugamba nti njagala genda mu matendekero amalungi aganampa ekyokukola oba mirimu bw'oba ogenda okusaba oni bakusooka kusaba CV bw'ogenda okuwayo CV nga bagitunulamu yonna bulungi bweti nga bagiraba nga badda ku kompyuta bakebera obulamu bwo bano abantu baano bwe bakola bakudda ku kompyuta nga bakebera obulamu bwo omuntu ono atuwadde CV eno mwaka gundi yasomera wano guno yakola bwati guno yakola bwati bambi nga kompyuta egenda ebaleetera kazambi kalimbwe ng'ebaleetera kalimbwe omubi ennyo awo batonna nakufuna muntu anagenda kwogerako bubi waafubutukirayo omuntu ne bwatakwogeddeeko bubi kompyuta yokka yeekwogerako owulidde gwali omanyi nti byaggwa bakuga nti bw'aba akuyambye nnyo akubuulira ensonga lwaki tajja kuwa mulimu bw'aba takuyambye takubuulira bagamba tetulina mulimu gwo tambula weeyongereyo nga weeyongerayo bw'oba oli mwana ng'okyasoma busomi buli bagenda okukuwa ekifo nti wano wono ogenda okusoma wano bakugoba ate abantu ba wano nabo era batuuka kufa bava mu Africa oba mu nsi endala zonna bakugamba leeta CV yo ng'ogenda ku NASA ng'ogifuna kati bw'ogifuna bo basigala nga bayinza okukozesa naye ate kati baayize banne njagala balabula mwenna abantu abali mu Africa naddala Uganda wano wentudde baayiga bw'ogenda ku NASA bakuba amasimu eyo gye wajja ebiwaleese ekyo mbadde nkibalabula mu mikwano gyaye mukiyige bakuba amasimu kati embasi ekigituuze Uganda omulimu gwayo bw'embasi zonna zemulaba zonna ez'ensi yonna ezitudde mu Uganda omulimu gwazo kati kukunoonyerezaako gwe muntu gwe ali bwoti kiki kino owulidde nze nyina abantu bangi bendabye waliwo omukyala gwe nalaba omukyala yalemererwa nadde eno nadde eri sijja kumwogerako bingi naye bambi ekyamuleetera obuzibu omukyala yali mwogezi wa Lufalansa si wa Luzungu ng'era ava mu nsi ez'Afrika ezoogera Olufalansa sijja kugyogera naye omukyala yafuna obuzibu ne balondoola omukyala paka okuva we yava
era ne bamumanya nti yavaawo bambi ebintu byenno byabeera bibi tebyaba birungi kati kyenva nkugamba ate naye tazitabbye teyabba naye lwakuba nti yali ayagala kunoonya mirembe gye afune waatuula era mukyala wattu oyo okugenda okukakkana yasibira France kati ku ssaawa eno wenjogerere France simanyi byaliko oba be France ng'abantu b'abolulimi bamukkiriza nga bw'onoogamba nti mu Uganda byekulema nawaliko ogende e Bungereza gye bali abantu baffe abaatutwala bakama baffe simanyi kyaddirira ku mukyalo oyo naye ng'ebintu byabeera bibi kyokka nga talina kibi kyeyakola njagala balaga talina kibi kyeyakola naye bamunoonya ne bamunoonya kyenva mbagamba nti ebintu byokola kobe ng'ojja eno nti nze bwe biri nema mu Uganda nga nkwata ekkubo nga ngenda egindi n'egindi bajja kunoonyerezaako bwe banaakunoonyerezaako nga bakuba amasimu ku embasezi zaabwe zijja kutandika okukunoonyerezaako bannange abaana bangi baleese wano epapula ebiva ku NASA owulidde kati kambalabule bannayuganda bannanga ndaba oli olulimi oluganda lwenjogera ekirungi oluganda luli nasono mu Uganda owulidde luwulirwa abantu bangi obandu bali international kubanga nze natuukako e Congo ng'omusajja we namuganda ndi muganda nangamba osiibye otya nnyabo naye nga musajja mu Congo e Kenya abantu baayo boogera oluganda e Rwanda abantu boogera oluganda Tanzania abantu boogera oluganda South Africa abantu boogera oluganda Zambia nasangayo omwami gwe neewuunya bamuyita mwami Kasonde Joseph Kasonde mwami Kasonde ne muga bannange erinnya lyammwe amanya gammwe bagakola nga agaffe biki nangamba biki kati ngenda okulaba nga ambuuza oluganda ne mugamba neddala oli Muzambiyana ddala gwe nagamba mugundi Muzambiyana nti ye ndi nzaalwa yawo wano siina musaayi mutabule naye nga Kasonde talinyanko na mu Uganda naye ng'oluganda alwogera era yangamba nti abawulira oluganda wano tuwera owulidde naddala ng'ogenza ogoberera babantuzi bangi aboogera oluganda oba ne bwaba tayagadde kulwogera abeera nga awulira kyoyogeramu Mozambique waliyo eggwanga limu baliyita Makuwa abantu abo ebintu byabwe boogera bikwatagana n'ebyaffe era bw'oyogera mu luganda aba akutegeera mukitegeera kyentegeeza ebivumo bingi nnyo bye tuvumagana wano nabo babivuma ewaabwe babe babiyita bwe batyo n'olwekyo mikwano gyange mbadde mbasaba buli wootuukanga mu nsi yonna weeyise bulungi bannange weeyise bulungi mbeegayiridde weeyise bulungi kabe muzungu ojja kusanga omuzungu fe n'omuntu ali mu train ne muwala wange nga tutudde twenyumiza mboozi zaffe tuba tuli awo omuzungu najja atuula kumpi naffe n'atugamba musibye mutya bannyabo koffe bulungi musibye otya n'atugamba nga mwogera mpola mpola ne tumugamba lwaki twogera mpola mwe mwesiimye bannayuganda mwogera bulungi naddala abaganda musajja ng'ayogera mu luganda muzungu mujamani ne tumugamba lwaki n'agamba tulina abava mu nsi gundi sijja zimenya kanzireke tulina abava mu nsi gundi ne gundi bwe boogera babeeranga abayomba obwedda kayogera ano ntudde naye nga sula kyemwogera ate nga muwogera kyokka nze soobanyi kwogera mpola nze nalaba nga twali twogera nnyo naye bambi omusajja yatuwa respect eyo n'agamba nti ensi yaffe agitongoza naddala abantu aboogera oluganda yatutongoza n'agamba mpulidde bangi era bwe nagenda mu Uganda mbaddeyo n'enkolerayo naye nga yatugamba mulina empisa mbi kyeyangamba abaganda mukola empisa embi ate tezibafaanana mu bikolwa ne mugamba nti lwaki agamba nti kubanga empisa embi ze mulina oli ayinza okukyawa omuntu naye nga tamugambye nti amukyaye n'amukyayira awo ogenda okwekanga oli ng'akola munne ekibi eyo gy'abadde yalinga akolera naye nga totegera nakutegera nti ekibi ajja kukikola kale eyo mpisa mbi ne mugamba mpisa mbi naga nti omuntu mubuulire kisingako omuntu omubuulira okusinga omwataakinga nga tomubuulidde bambi twanywa n'omusajja oyo zaali station nga 3 ne tugenda nga tunywa n'omuzungu oyo mpaka lwe yavaamu n'atuwa ne address ye kye kyembagamba kati ekintu ky'okola mu nsi kye kikutunda ekintu ky'okola mu nsi kye kikutambuza okutwala wano oba wali mikwano gyange bawala bange batabani bange bazzukulu bange mbeegayiridde kubanga kati nze wentuuse namba y'abaana abato abasinga bazzukulu bange mbakubiriza omulanga tokolanga kintu kyakwejjusa tokola ekintu ekinagaana okutunda woolaga kola ekintu ekinakusimira omusingi mikwano gyange kola ekintu ekinakusimira omusingi oli mwana muto oli musajja mukulu oli mukyala mukulu okuze ekintu kijja kugobereranga ebibi bye tumanyi bye bino byokudda ku gundi n'avuma gundi avumanyo naye ate waliyo n'ebyo ebirala ebiri empola mpola eyo mu kyama eyo naye olinga ddala bamutya ne bagamba abaganda balina engeri gye bayogeranga obuntu bwabwe ne babusalako nti gatuulemu wuuyajja olusijja ddumalayo kandulekeraawo kwegamba kiba kitegeeza bagamba nti gatuulemu wuuyajja bagamba nti sirika mangu oyo bwawulira kyawulidde takisirikira owulidde kakati bw'oba kusanga olina kyokola kyono tula butuuzi takulaba nti obadde okikola oyo n'abeeraawo bagamba ne kasalabe kyabi kibikire ebiringanga ebyamanya mangi nnyo
agali mu lulimi Oluganda agoogerwako. Naye mbadde mbeegayirira abaana abawala n'abalenzi muzaala abaana muyigirize abaana bammwe empisa owulidde. Naye omwana mukutire ekintu kimu nti kyakola kati kyekyo kyasimbye mu bulamu bwe. Kyokola kati gwe mwana wa gwe kyosimbye mu bulamu bwo. Banne mbaagaliza okuba nga mweyisa bulungi. Muleme okwebuza emirembe we mutuula. Kati ensi gye tulimu yakutawuka. Kubanga kati bwe bakola ekibi e Uganda n'ojja katugeze n'osanga nga wano e Germany ng'oyagala nkuyambe nyizo ga gundi bazadde bo bankola bwe bati newe bati sijja kwesembereza. Olaba bw'osasula ekyabazadde bo. Olaba bw'osasula muzadde we kiyakola emabega. Owulidde nze nyina awantu we nali njogerera nga nyina omuntu genjogerako yali mukulu mu gavumenti ngambaga nti omuntu oyo mumanyi muntu wange era nebanga batotubulya lumbe lwa muntu oyo nakwata ku mwana ngamba Katonda nebanga matotubulya yo gonyumi yaki singa tukuyambe twali kubidde nano ngoyogera ku muntu oyo nakamba banango okuva one ngamba muntu wange ne sigenda kudeyo kumwogerako mu bantu era sigenda kukinyega twali ne muwala wange nanga ni mama kubulya sitende kumwogerako era bwe nadde Uganda omuntu akyali omulamu namugamba ne mugandi nkubulya gundi kino kye kyantuukako oli yangamba ntodde okwogera ku muntu oswagana kuwulya kisirani kya muntu oyo ne mugamba wakola ki munnange wakola ki Oluganda kiki wakola abantu yangamba abantu baveeko abantu balina ebyabwe biki bannange ekyokola kirondoola kakati ekyo nze singa nali nonya mulimu mu kifo ekyo kyali mbuziza omulimu ne batampa kubanga ndi muganda wa gundi oli omubi bogwe bamanyi nti mubi naye ate babo yali omubi tebamugamba oba bamugamba saamanya. Mikwano gyange bannayuganda bannange mbakubira omulanga obutakungula muyigiriza abaana empisa ate muyigiriza abaana nti kyokola kati kyekigenda okulamula mu myaka gyo egijja. Kyokola kati kyakulemerako kubanga luli twalina omulembe gwali mulungi ng'abantu bateeka ku mutima naye kati guno omulembe abantu babikwata ku ntambi bakwata bu audio ne babukuuma olina agandi kankasibire mu kabox kange nsibike n'akasibirayo. Omwana wakeera ku makya ayagala kuyingira university kamulemya university. Omwana we ayagala kera ku makya agenda kufuna mulimu mu office gundi kamulemya mu office eyo kubanga taata we yakola ekintu gundi kubanga mama we yakola ekintu. Kati omuntu oyo gwemba gambye bannange simanyi Katonda yamanyi naye ebintu sibiba birungi. Mikwano gyange nyikira okweyisa obulungi kola ekintu ekinakutunda mu maaso gy'olaga oleme kwejjusa. Kola ekintu ekinakuyamba gy'olaga oleme kubanga ensi ekufundirira. Kiba kibi nnyo ensi eno gye mulaba nnene naye nfunda. Bwe bayakufundidde n'ekuteeka bw'ati mu kantu kamu bwe kati bambi n'ewuzi eyita mu kituli ky'empiso n'egenda mangu nga gwe ensi ekulemeredde. Ensi tugyeremya ffekka abantu ffe tweremya ensi newandibadde osobola okutula n'oyogera ne banno wakulema lwakubanga olina empisa mbi. Newandibadde osobola okufunira ekirungi wakulema lwakubanga olina empisa embi. Abooluganda ab'emikwano mbeegayiridde kyokola kati kyekigenda okukuyamba mu maaso gy'olaga. Kyoyogera olwaleero kyekigenda okukolera kyogenda okulya. Fedda twabeeranga ku byalo byaffe nga bwenva wano n'enkyame waagundi ntambula okujjako nga ffe tetulyalya mu kyalo ffe twalina muzigo wa kulyalya mu kyalo era bakitugaana naye nga buli woyita sibyo tannokojja sibyo tannojjajja sibyo tannosenga ku kyalo ng'ekyalo kyonna kiba kikyo era nga ekyalo ekyo kikuwaako obujulizi okulamula okusiba oba obutakusiba. Oli bw'abazze n'ekintu kibi ng'ayagala kujja waga nedda temujjawo omwana wa gundi oyo nedda omuntu nnyina mumanyi oba senga we mumanyi kitaawe mumanyi gwabeera naye musajja mulungi jjajja we mumanyi mukyala mulungi lwaki ogamba omuntu banne ng'ekyalo kiyimirira ne kikweyimirira nakati bakyaliyo nolaba abantu nga bavuddeyo okweyimirira nze omuntu omu nti nedda tiyakikoze bannange kambabulire ekyama ofukamiranga n'oyisa emikono mu maaso n'ogamba nti mukama waffe yeebazibwe nga oyina abakugaanira. Si kyangu kati mu nsi weetuuse naye okuyimirira wootudde ne bagamba nedda ekintu ekyo Rose teyakikoze ekintu ekyo Jennifer teyakikoze ekintu ekyo Yosefu teyakikola bannange omuntu oyo teyakoze kintu ekyo. Bannange ekintu ekyo kikulu nnyo abantu okweyimirira kati gwe nnyini mu mutima gwo gw'omanya kye baŋŋaanira nakikola oba saakikola okitegedde oluusi oyinza okuba nga tewakikola kakati ne bagamba nti bannange tye nedda musajja musiba wa bwereere abantu beekandagana bulijjo ne bagamba oyo tebamusiba tebamutwala tebamukola bwe bati. Bannange ekyo kyebalizanga Katonda n'oyisa emikono mu maaso tekisangika bantu nsi kugaanira si kyangu kubanga abakakati kye bakola bakwata bifaananyi ne bakuba ebifaananyi ne bavaawo ne bagenda bakuleka bakutwala naye bw'olaba nga abantu bajja ne bayimirira ku magulu gaabwe ne bagamba nti nedda
bakiddawo teyakoze kino era bakiddawo tayinza kukola kintu ekyo bakiddawo tayinza kukola kintu ekyo ddala banga mwami gwe bamukyala gwe nga bakuwakanya tosobola kukikola muli Katonda yakunzira gana naye wakikoze weddeko owulidde naye bayinza okukuyamba ne bakugjayo ne bakuganya tewakikoze naye ate oluusi nga bakikoze ate oluusi ddala nga tewakikoze ne bamanya nti omuntu ono mwesigwa tasobola kukola kino embeera y'ensi ereme tumalamu embeera y'ensi ereme tutawaanya tuleme kuggwamu magezi na kutegeera lwa mbeera yansi mbegayiridde omuntu ayinza okugamba nti enze erinnya bwe linnema mu bulungi ndikola mu bubi naye weesimira ntaana ndikola mu bubi naye abaana bo basimira ntaana abazzukulu basimira ntaana owulidde waliwo omwana yagamba nga ntambulira ku bikolimo owangala emyaka egiwerako mu bikolimo nvangala emyaka egiwerako nga bagenda bankukulumira gundi oyo mikwano gyange nebaza Katonda tusiza wano we tuli naye mbakuutiye ekintu kimu nti kyokola kaakati kyekigenda okutunda okutuusa okufa kyokola kati kyekigenda okutunda okutuusa okufa oba okoze kirungi oba okoze kibi kyekigenda okuba ku likodi paka okufa abantu tulina kompyuta mu mitwe gyaffe ate mulembe gwa .com ate omulembe gukyeyongera bana abasajja buli ssaawa bayiiya ebintu ojja kwekanga nga bw'olaba kati nga buno byetuteeka ku masimu natereka ebintu byange ate essimu n'ebiyiwa kati nga tukyaterekako olikifuna tugenda ku printing kukipulintinga nedda ojja bw'otatata ng'okiteeka wali wabbali ng'okikuumira awo mu likodi zo okitegeera abasajja bakyakola sayansi agenda mu maaso mbeegayidde emikwano gyange abaana abawala n'abalenzi mulabe nti mwekuuma obutakola fujjo mulabe nti mwekuuma obutayonoona mulabe nti mwekuuma obutaleka bbala bbi ku linnya lyammwe nga mukyatambula nga muli balamu abazadde muleme kukola bintu bibi binayogeza ku bantu mannya mabi oba binaabuza abaana bammwe emirimu oba okubabuza we batudde kati twenjeera okufa tetukyabeera mu nsi zaffe naye oli ayinza n'okugaana okusuza omwana wo olw'okubanga omwana oyo taata w'omwana oyo yakuba jjajja taata w'omwana oyo yatulangira ekibanja yabba ekibanja kyaffe yakola bino kati ettaka lifuuse ettaka mu ttaka mwe muzannyira ne mubonyaabonya bannammwe mbagaliza okumpuliriza obulungi mikwano gyange neyanzeege naye nga musubscribinge mulayikinga akantu kange kano mwebuulirire enneeyisa y'omuntu ekintu kyokola kyekigenda okutunda okutuusa lw'olifa kyokola kyekigenda okutunda okutuusa lw'olifa leka kugamba ntambulire ku bikolimo mpangale manyi nze ntambulira ku bikolimo mpangale emyaka egiwerako bambi ne Katonda anyiiga tayagala ba bikolimo tambula ng'okola ekintu ekirungi tetuli batuukirivu kiriiwo naye tugezeeko tetuli batuukirivu naye tugezeeko okwewalanga naddala ng'abaana we bali naddala nga oli mu bantu wakati bw'obanga oyogera ng'omanyi nti onoyogera kibisirika asirise teyejjusa bw'omanyi nti kigambo kyogenda okugjayo kibisirika tokijjaayo kubanga asirise teyejjusa ate okusirika tebagenda kugamba nti tetujja kuwa gundi omulimu kubanga asirika nnyo nedda bayinza okuba bakutwala nga si wakola meeting tujja kubanga bakulonda buli ssaawa oyogere buli ssaawa oyogere munyiikire okuyamba bannaffe tuyambagane buli omu ayambe munne naye mbeegayiridde temukola mikulo mibi ginaabaleetera kugaana kuyambibwa temukola mikulo mibi ginaabaleetera Katonda kubajjako mikono n'abatunuulira ate ne tufuna obuzibu nebaza Katonda atusiza ku lunaku luno olusooka omwezi olwa Maayi nga lumu happy Labor Day bannangi baagaliza muwulize obugambo bwange tebuvuma musubscribinge ate museyalinge mukama abampeera omukisa